Nange nengenda nentandika, olw'ensonga nti nali mu security nga nze siri muyimbi, nange nentandika baganda bange bano babawunsa abakuuma ebifo mu Kampala byemulaba ebisanyukirwamu, buli kifo kyonna kyonna, kilabu, ebizimbe, esupamaketi ezo, okukuuma abantu, bagaba security buli wamu. Abakulu bano benatandika nabo era babawunsa, ndowooza mu Uganda bonna bwe mwetoolwa bwe muti mulaba abasajja bano. Mubalaba abasajja bano mu Uganda abasinga obungi. Bano be basajja baali ne pulezidenti, ndowooza mu kibuga mwabalaba ng'alambula ekibuga nga talina mupoliisi n'omu, talina wamagye. Bano be bamuliko. So omukulu ono netutandika buli omu obulamu bwe, nze nengenda mu byange n'omuganda wange n'agenda n'atandika Good Life. Naye era saakoowa, ate naye teyankoowa. Bwe yatandika Good Life nga yakayimba oluyimba Nakudatta, olwo oluyimba ndowooza lwe lwamuleeta, oba oluyimba lwe lwafuuka oluyimba, nampita nanga, "Umaru, komawo." Neŋŋenda nenzirayo gyali nga nange ntandise baganda bange. Byebiseera association eno yayitibwanga Puba Security, yali teyitibwa linnya lino, erinnya lyakyuka bukyusi nga tufuuse bangi. Muganda wange nampita nagamba, "Jangu tuddemu tukole ffenna." Nenzirayo nentandika okukola naye. Naye nga bwemumanyi nti omuntu naye yeta atandika obulamu, nemugamba, "Nja kujjanga, naye nja kuwanga baganda bange botambula nabo." Era nemuwayo abasajja babiri beyatambulanga nabo, nange nesigala nga era bw'aba agenda ewantu nga si walungi, era nagendanga nange nemuwa obukuumi. Ono yali yafuuka muganda wange, nga si boosi wange wabula muganda wange. Ebyo ebiseera muganda wange nemugamba nti, "Naye engeri gyenjagala nange okufuuka omusajja, ninamu akasente kange akatono." Nalinamu miliyoni zange 3, nenzimuleetera mu kaveera ka black. Namusanga atudde mu katebe ke kale, waliwo akatebe akezinga ke yatuulangamu, oba bakaleeta eno simanyi. Yabeeranga awo neyenyenyeza mu katebe akezinga, nagamba, "Ah, naye kakati Umaru, kati gwe muganda wange ate osobola okumpa sente? Sente ezo oziraba nti wandizimpadde, naye ngenda Bungereza, ngenda kukola. Kati ate show gyoyagala, ate date eyinza okuba ekwataganye nezaawa?" Nemugamba, "Tofaayo, nze nja kukuwanga obukuumi, naye n'okunyimbiranga. Mukama wanaabanga nyambe nga nnamu akasente, njagala onyambenga nange onkolerengako, nange njagala kweta kukwezimba ng'omuntu." Nagamba, "Kale, kati ngenda Bungereza." Naye nampandiikira ebigambo kapapula, nagamba, "Eyo show girange Good Life ekomyewo okuva e Bungereza." Nampandiikira kapapula, nengenda ekira mu kisaawe, nensasula, nembukinga ekisaawe kyekira, nentandika okulanga nga ye yali alinnya ennyonyi agenze. Nalangira show, nagirangira wiiki 3, nakomawo. Era ku TV zalanga bakomawo, Good Life ekomyewo, Good Life ekomyewo ekira mu kisaawe wetandikira. Omukulu ebigambo yeyabimpa ebyalanga. Banange, nengenda ekira nentandika, ndowooza bwe natandikira obulamu bwange obutuufu ddala. Nensolooza abantu, nasoloozanga mutwalo mutwalo, nensolooza abantu 5,000, ne sente zenyini ze nali mutwalidde miliyoni 3 yazindekera. Nagamba, "Umaru, tosobola kumpa sente, bw'olifuna olimpa, genda otandike n'ezo sente ze ziba ziranga show." Bino byenjogera biva ku mmeeme yange. Omusajja ono Mukama bwe yamujja mu bulamu bw'ensi eno, najjukira ebintu bingi, neŋŋamba, "Eh, ne ku kisenge ky'ennyumba yange omusajja oyo bwe neetooloola ennyumba yange, ndabira ddala nga yali yagizimba." Nenziruka bwe baabika omukulu ono, nagamba, "Katonda wattu." Eddoboozi lyajja nti babawusa be bamukubye. Nze mwennyini twali mu meeting we twali tutudde ku ofiisi yaffe, neŋŋamba baganda bange, "Mumanyi nti esimu eziwala ebika Mowzey Radio ne bagamba babawusa be bamukubye, tekisoboka." Nadduka emisinde, nadduka ku baganda bange, ne baddukako, nenyambuka ku Neverland ku maka ge. Nze nasookayo, era nali nyambadde jaketi. Nze bwe mbeera mu jaketi omuntu tantegeera, mba neesabise. Bwe natuuka ku Neverland nasangawo poliisi, biki, nenyingira, nensanga Kamiliyoni ng'akaaba, nensanga Wizo nga takyategeera, nenga, "Katonda wattu." Nenzirayo, nenona baganda bange, nebagamba, "Kati wekuba kufa tugende tufire, tufire, tufere ne muganda waffe, kubanga eddoboozi erize nti bawunsa." Balimba, baagala kuwunzikira mu bakanyama olwokuba bamanyi nti bakanyama tebalina ddoboozi. Bano balimba, mujje tudduke. Nenkwata baganda bange abiri ne tudduka ku Neverland, ne tukubira abalala ne tuweraana ne tugamba katugenda kugaba security olwali wano nga tukola ne poliisi, olw'ensonga bajja kulowooza nti ffe twakoze ekintu kino, naye nga abakikoze balabika baagala kwonoona linnya lyaffe. Olwedde erinnya baali balyonoona dda, abawusa bakuba abantu, abawusa bakola bati, naye nga ate ffe tugamba si be bakikola. Abakikola bamanyikibwa, naye olwokuba nti tebalina lwe baboogerako bawunzikira mbakanyama. Ne tugaba obukuumi okuva muganda waffe weyafa kwolwo olunaku ku Neverland, ne tuvaayo ne tugenda ekololo, ne tuvaayo ne tugenda ku church nga tetulina tusasula, naye nga nyinyonyola baganda bange bano, mbagamba mukikole, naye mukikola ku lwange, kubanga oyo abadde muganda wange, yava mu bya boss n'afuuka muganda wange. Babawusa bangi ababaddeko ne Moze Radio, nga gwe bayita Giribo, yasembyeyo okubeera naye, mumumanyi bulungi, musajja omuwanvu. Waliwo n'omwami wano gwe twabeeranga naye, waliwo oyo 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 ayogererawo mu mufere oyo, naye yabeerako ne Moze Radio. Akati baganda bange, abasajja abasinga obungi, waliwo n'abataliwo wano, waliwo ono Brian Soldier, mulabyeko wano, ono naye yabeerako ne Moze Radio nga naye amuwa obukuumi. Kati ono abeera ne Palaso, oli we yavaawo, kati ono adda mu mikono gya Palaso, yalinga kitaawe nenyina. Kakati baganda bange, neŋŋamba nti aa, bwe twakola obukuumi, bwe twamuwa obukuumi, ne tuva ku kyaki, ne tugamba naye nedda, tugende ne mu kuziika, ne tujja eno ekagga. Nze nali simanyi Kagga, kola olunaku lwe nasooka okumanya ekagga mu maziika. Kakati ne tujja ne tuziika, ne tudda e Kampala nga tetusasuddwa wadde ebibiri, kubanga twali tetuzze kukolera musaala, twali tuzze kukola nga bwe tuzze kukola olwaleero, tetuzze kukolera sente. Tujja nga tuzze kwesasulira baganda baffe bano, tujja kulwa muganda waffe nti bano abasajja bwe nababuulira omusajja ono bye yankolera, nti yeyantandika nga nvudde ew'omukulu gye twava ffenna, neŋamba nti tugende ne mukujjukira mukujjukira amaziika ge tugende. Olwali tubadde tulina emirimu ng'ena, naye tugambye nedda, tugenda kutambula tugende ekagga, tugende tujjukire muganda waffe. Teri ambuuziza nti tugenda kukolera sente mmeka. Era waliwo muganda wa muganda w'omugenzi gwe mbadde njogera naye wano bulijjo, Flanka. Flanka nga ngamba, "Umaru, tugenda kukola tutya?" Ne mugamba, "Flanka, bino si bya sente, oba oyina oba toyina, ffe tetwagala kumanya. Njagala kukakasa kintu kyetwakola mu ntandikwa titukyakikola paka paka paka. Nze ne bwe mba nvudde mu nsi muno, abakikolera webali, bajja kusigala nga bajja nga bajjukira muganda waffe olw'ensonga ze mbanyonyodde." Bannange, nze sirina bingi nnyo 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 binja kwogera, wabula ono yali muganda wange, ng'ogyeko ebya boosi wange byavaawo n'afuuka muganda wange. Ekisembayo, njagala kwebaza maama gwe nava wano gwe nalabako omulundi gumu, namulabako omulundi gumu, era njagala negomba okuddamu okumulabako olwaleero, era ngenda kumunoonya kuba maama w'omugenzi njagala kumulabako omulundi gwange omulala ogwokubiri. Nebaza maama kubanga muganda waffe yalinga akaaba ekintu kimu ng'alayira n'okulayira. Maama wange erinnya nalirabira, naye gwe yalayiranga teyalayiranga kitaawe, teyalayiranga muganda we, yalayiranga maama. Maama we, bali nnyo okubeera n'omukwano gw'omwana. Omwana yali mukwano gwa maama we nnyo nnyo nnyo. Nebaza omwami owokubiri, oba mwami oba kiki oba kampani oba famire, banange, yateekawo enyumba muganda wange muyebaka. Banange, eyakikola Mukama amusasule era amuwe kyasinga okwagala mu nsi muno, kubanga ekyo ekintu, nze ntambudde mbagagga mu Kampala wano, security tugigaba mbagagga okusinga ba VIP. Abantu abasajja abo bafa ate ne bafiirwa. Banange, tebakola kintu ekyo, naye omuntu eyakola ekintu ekyo oba famire, banange, Mukama abasasulemu birungi byereere. Ate era famire njikuutira okuva n'olwaleero, temukoowa kutuyita. Nze nga Umar Bulega nja kuvaayo, nja kujja wano n'abantu be muli bamusabye bonna, security gye muli bamwagala ng'eri private, nga bano abakulu bapawunsa, Nja kujjanga, oba mwagala 100, oba mwagala 200, tulina babawusa 1500. Enamba gye muli bamwagala nja kugireetanga wano egaba obukuumi, oba kusulawo, oba wiiki, oba bbanga ki, nja kukikola, bannange.